Previously on the Kitonsas. Mbu osaze omwannyinaffe omukweka eno nga bikusaze era tumusanzeeyo. Okweseeyo ne tujja ate ekirungi yatukubidde n'atulagirira. Naye bannaye mukkakkaneeko. Gwe omusiru singa toli musiru singa tetuli mu bino. Aha. Mbadde nsaba tukkakkane. Gwe kakkanya oli. Ni naawe gwe nagambye dda nakunnyonnyodde. Anti gwe mukakkanye. Si bw'atyo w'abadde alina okutuukirira balamu be. Nze mbadde simumanyi yenna Ono abadde tamumanyi waba alina nnyo empisa Yenna yandisoose alinga n'abuuza oli kuba abadde ekisiimuula. tamulabangako. My dear, mukakkane tuli wano tuli waka muli wange oli mukyala wange so ffenna tukkakkane. Tujja mutwalaganya Ekitegeere. tofaayo. Wabula tulage we tugenda n'okusula kuba mami yangambye Ate sijja bannaye kuba ani sitera. ani Ani oyo? Ah, Ani oyo agikonkonanga yagisasula. Ani akyagala Zubeda wano? Nze ndi muntu mmenya ani akyagala Zubeda? Wano wo Nze oleka. ani akyagala Zubeda? Zubeda aliwa? Temugenda kutumanyira bannange. Temugenda kutukinako nze nkubuulira gwe. Zubeda aliwa? Kwa ali Mutabala gwomanyi. mwese mutadde mu kutiya aliwa? Ali gwe tutadde mu kutiya. Leeta Zubeda wano gwe njagala. Okuba mu bagambye kati ali mu kutiya. Ate gwe kitonsa gwe nakulabulirako twayawula. Zubeda aliwa? Ankubidde Wano wooleka nja wange. Mwagala mutematema muli batemu oli mutemu kitonsa. Can you calm down please? Naava eri. Calm down please. Twayawula. What's your problem? Ogenda ku Ate ono My y'ani? sister. Gwe gwani wano essaawa zino. Banna Zubeda nagamba nti mwina abagenyi. Neze omanyi nze nalemeramu embeera nalwa nnyo mu balakisi kati. Mami onyonnyolako biki? Eh? Webale kujja. Eh, Tuula. ki? Tutuule. Togamba nti waliwo abagenyi? Tuula. Mary, you calm down. Tuulira eri. Please. Kantuule wano. Bannaye Zubeda. Come here, come here. Aha, kyokka Zubeda. Ozuŋŋana odda wa naawe wano space emala. Tuula wano. Ate otuulawo. Eh. Fuluma. Ah, ah. Eh, eradde. Buzibu ki? Eradde nnyo bannaye. Tewali eradde yamu. Eh, Ono kitonsa wakava wano Mwangobye. mu bbanga ttono nnyo nga nfunye ennyumba eno. Nze saayitako kitonsa. Ntuukira Saamuyita. ku mulamwa, tuukira ku mulamwa. Saamuyita. Kati wapita ani ani yasasulawo emyezi wakubira esatu? essimu n'ombuuza olazeewa maama w'abano nga nfukidde ekizibu n'oli oli atafumbirwa maama waabwe oli omunene omumanyi. Njagala nno okuddayo ku bondi. Bondi kinaawe Bro yakola mu motoka. ezaagwa naawe oye motoka kinaawe nkuyitidde mu bintu byamagezi otulawo emmotoka Kati nno natikudde n'ennyonyi. eriwa Eh? obuno obugundi betting gy'olimu gy'obeera mu bweba nkuyisenga mu bintu ebirimu amagezi n'ensonga y'amagezi Ntuukira ku nsonga ku mulamwa. Nkugamba maama waabwe yannemesa ewaka nga Ekyo nkimanyi. bw'oyo omukazi Nofuna wano. nenzija ne neefunira ennyumba eyange saayitako oyo kitonsa yajja Sese gwe wakubira Ani essimu yasasula? ensasule. Nakubirako esimu mujangu osasule. Zubeda tuukira ku mulamwa. Nakubirako esimu nti jangu osasule. Ani yasasula? Obuzibu ki? Wasasula fayini naye nakubirako esimu nti jangu osasule. How are you? Gwe naawe baamu amagezi. Bannange. Bro okimanyi obeera n'abalalu bokka. Aha. Nakubirako esimu nti jangu osasule waŋŋamba bw'oba ofunye ennyumba togisasula leka nzije ngisasule nojja n'ogisasula. Kubanga gye Ne tubeera wano. wamu. Ne mugamba tubeere wano tufuneko obudde ng'abafumbo abameka ababiri. Omusiru oyo kye yakoze yakutte nadda emabbali n'andyamu olukwe N'akola ki? n'akubira nnyina essimu n'amulagirira we tubeera n'asukuma obubwa bwe bujje buboggolere wano ate bwose buyala. Anti mugambe Naleeta akabwa obubwa buliwo. Obubwa bwe kano ne kale ate buze buyala. Kati kano sooka gye Kati buliwo, kati kano nkunoonyeza akabwa. amagumba mbadde nkuyita wano kugenda onfunira amagumba ku bukya z'enkoko. Oba akabwa ko ngende nako. Oli wa ddembe Eh. osooka twanokawo ebigumba byonna we biri. Kali kantwalire mu lufula bakateme. Pera kati kitosala kutabera sinsiya. Gwakubira tama mawesi n'aleeta abantu ayandirese omuntu omwoyo. Ne tumanya nti tuliwo abantu bameka? At least bana. Ne kati n'oteekako n'omulala. Kitosa mulimba banna. Lwaki ye tokatwala ako katulema? Eh? Wali wa Anti kati ate sirika naawe. Asinze Guuli eyali akwana lwakuba twalemagana nze nga njagala. Ani ali kutulemagana wa naawe? Kyaddugala kiri Tonyasa okubeera kisula nti oli ku mukebe mwana gwe. Okubeera kisula nti oli ku mukebe. Tekisobola kutwala mukazi wa kizigo. Kisobola kutwala mukazi wa kizigo. Kambeere naye nga siri muddugavu nga nzikiza. Twasula ffenna buli Tebasaana kwawula na mpale gy'oyambadde naawe Sifuddeeyo, omanyiira. sifuddeeyo. Ate Yenna aleega tumbuto. wafaanana kitaawo. Tomanyiira. Faanana. Ate gwe nze- Kasita gwe yali Ate ankwana. kantu gwe nze nkola ekintu ki? Gwe mukawala gwe nja kukola ekintu. Nja kukola ekintu kantu gwe. Tewali ky'ojja kunkola tonkanga. Obeera sikuteera Bwe biba nakutegeera. byagaana byagaana. Banaye nakugaana, Tonnesibaako. nakuzina. Nze yasooka Bwe okukuzira sikkombako. kirabe kirega amayindo. Gwe at least nsigala kwanaaba. Mavini, Mavini. Naye nvaako munnange tonjasamira nnyo. Bali mu kuntwala ate nawe onjasamira. Leke gwe kitonsa nneesonyiwa. Ojjidde mu maka gaffe wano w'oli mu Wamma kuleekaana. nsaba kunsonyiwa omugenyi. Va ku baana abalalu ba wano. Kigira amaviiri kye agatanaaba. Bw'oba okuyitamu nnyo guzikuze. Ojja kumanya nti olina kansa zikuze. Naawe ogira kwambala wiivu. Ate akakane nakazula kakasooka mu bikonde ezo embeezi ezeereze zityo. Oba si kinga akasooka mu Oba bikonde. mbisulamu mbisulamu kati ntankula olabe we siku. Ate nange ntankula gwe munange ntankula. Nkuwonye ebbeeyi y'omuswaki. Nkuwonye ebbeeyi y'omuswaki nze gwe. Kuba. Kuba onono nja kukuba akabaasa Koleka gwe. ennyindo ezo eziringa ng'emisokoto gy'ataaba nja kukuba. Gwe nze- Kanula amaaso ng'eteepama nja kukuba Nedda ggwe. mukwano. Yegere ebintu byeyo omwana okuva era nikutunda abo oyo. Byebyo ebintu atambulira awo. Nze Oba bale mutunda nakazira. mutunda naye nga nagaana okwagala. Bwe sikkombako nze nkubuulira. Nagaana okwagala Nange nagaana nagaana. okubeera. Atunda Katunda abo. Wamma. Nekakulimba muno kirandi no kirandi kabeera ku basajja bakulu nange mbeera mwezi endwadde nfiiraawo. Mbeere ku bakulu naye nga saagadde ggwe. Sikkomba kati sinsigala kwanaaba. Naye nga Kakasa. saagadde ggwe. Kibeera olaba ennyumba bwefuusa. Sina gye nzira. Ate ndeeta abalala. Sina gye nzira. Egwa. Ojja genda. Egwa. Tetukuyinaako kakwate toli wa kika. Ndeeta abalala. Ono nja musetinga Wa family. Wa family yo. Wabantu ebinga Wa family kyoleka ya Zubeda. amannyo ga yero. Mpagira kibiina. Eh. Mpagira kibiina. Eh. Ono wana ala mukungwe. Nze kambeerera amannya gayo ye gamunyakamu. Eh. Omwana omuwala watuukira kweyo embeera. Bw'otalina budde bukuba muswaki. Wamukwana. Mumanyi nnyo olututi ekyatulemesa kiri kimu. Twagana okukwatagana. Ono wazangula Gwe nsimbira tebanzikiza. Ne bw'oleeta amazzi ga firigi tonzikiza gwe kitosanze gwe nkuulira. Nze ndi mundu menye. Bwe nkuli. Mavini. Wano olina obulevu bukulinga mutunta naawe Nze otumanyiira. Eh, kale. Kati omusongera ku bakazi olowooza agala kuggwamu nyo n'oyo atalega ayisa amabeere. Amutwala ddeka kuggwamu. Oba ku muganda wange mwesonyiwe Leka kuggwamu naawe. temuli. Bana, mwana alina ekifuba. Ne temuli. Ayise. Kati naawe oli abo batunda butunzi balinga nnyaanya. Njagala Wamukola kukakkanya bwe mbeera, Mavini. Mavini, temuli. Kankubula ekintu kyo abantu banna bwe tuba tutudde abantu abategereka nga twogera. Kino ekintu kyo tekyogera ngene. Asirika. Entumu y'evvu teyogera. Nja kwogera. Entumu y'evvu Nja kwogera, teyogera. tolina Nga lwaki ky'oŋŋamba. oyogera mu baani gwe? Tolina ky'oŋŋamba. Wabula wamukyawa. Bwe kiba kirwadde tolina ddagala. Bwe kiba Oyagala kirwadde kuba tolina ddagala. penalty kufuna eno n'ebigambo. Nja kufunayo. Tojja kufunayo. Nja kufunayo gwe nakuzira. Tebasobola Oyo kwagala. mwana namwagala tweyagala emyezi egya. Tebasobola kwagala. Nakula emyaka naawe. Wamwagala Eno bagaanye Emyezi ensaidi ebiri. endala Nakula egaanye. emyaka ena mu maaso. Hey. Abula mwana gwe Maureen, kwata bbaawo mugende olutalo mu Abula Gamba Twawule, ekintu kyabwe, gamba oli twawule. afulumye ekintu kye. Watugattako, watugattako. Waliyo nga twefuna. Oyinza n'okwesanga yakwana ne Zubeera. Tonsobola kubizibu byokka kitosa kwata ekintu kyo nfulume. Mutuleke mwala. Mbuuza ono ye yazze kukola ki wano? Mubuuze Wamma. simanyi oba alina Wazze okukwata okukola ekiwano. kyazze okukola. Wamma. Oyinza n'okuba mweyagala dda ng'oze lwanirira Zubeera. Naawe Tolina tasula bw'omuyita, kagala kitosa. tolina bw'omuyita. Hey, nange na Mavini, togenda kumpe mulira wano. Tagenda kumpe mula. Zubedda omuyita otya? Gwe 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 omuyita otya? Nakizula. Ono muganda wange. Mweyagala, mweyagala, mweyagala. Tweyagala oba tweyagala nammwe Ah, mweyagala. bw'aba tamwagala akola ki wano? Aha. Bw'aba okola ki Oyo wano? mwana ndalaba nnudu Ah, za ah, kitosa oba mu simu ye. tweyagala tweyagale naye nammwe Ndalaba mweyagala. Ndalaba nnudu za kitosa mu simu yo. Gwe wakani. Oba oziraba oziraba. Naye kete mweyagala. Sire. Onimba mu mukoddomi okumbe musanji wange. Gwe toddamu kunjasamira. Nange tonjasamira. Negera muli emizigo tonjasamira. Ekitundu ky'emmindi ggwe. Tonjasamira. Tonjasamira munnange. Gwe tunula feesi ekubeere ng'akayumba kw'ebyobuwangwa. Gwegira amamwa gakulinga buli sokola kulufula gwe kyana gwe gwe kyokuba nkubuulira. Gwe sagala tontaambula gwe. Gwe obusungu nja buyitirivu. Ntambudde okutuuka omusana guka gwe. Muwana mwana. Gwe. Muwana mbwana luze gisingako gwe gisingeko naye tolina kyotukanga kati embwa ekozeewo okozeewo yena amyusa amaaso gamulinganga munyiwanjaga Olina kyosobola mukola Mavini. You can't do anything. Ajja fuluma. Atuula mu ntebe zange. Kati mweza kamba buli ati ntumula Kimala. Zubeda bino byo Polisi nawe y'omulalu bajje bamutwale mulalu. Mwamukoze Abaffe ye tabasobola. Nze nja bamaliriza. Togenda vaawo. Wulira enjaga. Leero wakusula. Banuusa na nnuusi. Kitonsa. Yenna amaaso gamutwakidde. Gamba muganda wasirikeko bw'agaana osirika ne Mavini ngenda Nange sijja sirika. Nedda gamba sisita wasirike. Ate ng'asirika atya ng'oyo ali. Kale mwongere yogera. Tewegomba banno, tewegomba banno. Nze nja zimaliriza ensonga. Bwemusirika nga mugamba ng'asirika. Omwana obuwala emisolo egikwata mu kifo oli Nga lwaki taginneereega? You don't have any right here. Tolina kubeerawo. Gwamanyi. Tuyombe mu Luganda nkubuulira. Bakuwa bwamukomba bokisi wano eno gw'oba kuwokola. Wamma samwagala Wulira enjaga. Oyagala kunkwata. Bakwata wa. Sikukombako. Olinganga munyi w'amalwa naawe omanyira. Kitonsa gamba bulaza wasirike. Bulaza in fact. Gamba bulaza wasirike. Togenda kummanyirira. Nange tomanyira naawe. Ababbi bakukola bulungi akatayimba kabakuba kumanya singa gaali gawera. Singa nno naawe oli bulala. Oyagala kulaba nti ndi musajja. Nange oyagala nti ndi mukazi. Oyagala kulaba nti ndi musajja. Kati ofunye ow'amaanyi. Zubeda. Zubeda njogera naawe. Kati bwe tuti bwe tugenda okubeera. Embeera eyiwaka bw'ogyagala yekusanyusa. Togenda kunnyega. Ogikooye. Sigyagala ate ngikooye sigyagala. Baganda bafulume. Owulira okyajagala babeerewo. Zubeda bano baganda bange. Ne Mavini mukwano gwange. Mukwano gwaba muganda wo. Gwe waleeseko muganda wo wano ne mugoba. Akira abooluganda. Zubeda leka naawe. Atalina mukaamwana. Yeeka. Bano abange baliwo lwa nsonga. Naye ne Mavini aliwo lwa nsonga. Nsonga ki? Gwababo baliwo lwa nsonga ki? Maureen agenda kuba ava wano okugenda okusoma. Okitegeera ne Faye bw'atyo naye agenda kuba ava wano ng'agenda okusoma. Kuba wano kumpi. Agenda kuba ava wano ng'agenda okukola. Oyo atakola. Gw'omanyi nti takola nze mbadde sikimanyi. Zubeda, tulina okukyusaamu. Baganda bo Bwe tuba tuzze wano tubeere mu mirembe. Lwaki tubeera twateesa tubeere mu mirembe ng'aba abaagalana ababiri. N'okwata essimu nga sikulabye, nga toyogedde nange, n'okubira nnyoko essimu, n'asindika abantu abajja wano bajje balwane olutalo bangobewo. Zubeera, tebazze mu lutalo, gwobatabukidde nga bazze. Yabadde azza wano yatandikidde ku ki? Saabaddewo. Kuvuma. Feyi bwe yayingidde wano oyo omulala omuwala muganda. Olaba yabadde takumanyi nakumanyi. Yabadde takumanyi okuyita maid. Omuntu bw'aba aki bantu batamanyi n'avuma. Naye naawe Zubeda, engeri gye wamuyise omuntu nga mugenyi azze n'ojja n'omuyitako bw'otyo wajuze namukuba. Kekiri nti baganda bo tebakola nsobi ne Marvin takola nsobi. Bw'owulira nga Marvin akulemeredde mutambule mugende. Nze sina wano sina gwe nkaka kubeerawo. Bw'otyo bw'osazeewo. Era bw'owulira nti Marvin olwo abavumye nnyo ate tannaba. Kuba nja alinayo n'abamufaanana. N'abamufaanana ng'oleeta baaki? Ng'owaleese baaki basista? Bano nkunnyonnyodde ensonga zange. Nange nkunnyonnyodde ensonga zange. Aha! Marvin wamuleese ku nsonga ndala si kubeera nti aze kutereeza. Wamuleese kututereeza. Bwe twagala okubeera mu bufumbo tugenda bubeeramu bwe tutyo. Waleeta basisita bo ne maama wo tebakola nsobi. Maama twamuleseeyo. Famire yo tekola nsobi. Famire yo munnange tenyiiza. Munnange famire yo ye tovuma. Kati kwegamba oyagala nze banvume nga ali awo ndi awo ndi. Era mbadde simugambako Maureen ng'olaba. Mbadde mmugambako. Omugambiddeko wange obwedde omuwaga buwazi ayongere mu maaso. Mugambyeko ne mugakakkana wayimiriridde waggulu ne mugakakkana. Kansubire ekyo kyo ki. Nankuba ng'otunudde. Nze sirabye oba kkubye oyinka naawe weetaddeyo nakkuba wadde okyagala kkuba. Embeera awo bwetyo bweri bwejja okubeera. Nakunyonnyodde ensonga eyaŋŋambisiza maama. Maama amanyi wendi nti ne bwe baafunye obuzibu. Yategedde era n'aweereza ababaka bagenda okubeera wano nze nga nnannyini maka omukazi yenna bw'omuwasa afuuka nnannyini maka ago. Era nkuwadde ekitabo ky'olaba obwedda mbakkakkanya. Omuntu yenna mu nnyumba eyo nsaba nti gundi agenda kujja ewaka naye agenda kubeerawo. Ennyumba eba ya mukazi eba ya musajja. Ennyumba eba ya mukazi essaawa yonna yonna w'osabira w'ompasiza ennyumba eba yange. Era nze girinako olukusa. Nze omusajja mba sigivunaanyizibwako. Ogivunaanyizibwako mu gisasula rent n'okugula ebintu mu nnyumba. Naye ani anaabeera ewaka olina okunsaba bw'ono omuntu yenna w'anaaba anaabeera wano. Oleese abawala babiri abatuuse okufumbirwa. Babeere wano nga bajja bange ntandika okwetala nabo mu muzigo gumu. Bakyasoma. Lwaki tebagenda mu hostels? Wano nno waneneko n'okusinga wali. Akamanyiiro kitonsa. Nnyoko n'ajja n'omuntu mu hostel gy'abadde asula. Ajje wano atandike okusula wano nti yapangisizza wanene nga bwe yasasuddewo ddi. Maama nnumirirwa bulumirirwa nti baganda bange babeerewo bannyambe. Kati olaba w'oleetedde omuntu ankubire wano. Ate si babeerewo ng'abajulizi. Nange neerumirirwa maama wo gw'akulumirwa nze sirina alumirirwa. Kuba maama wange tagenda kujja bino bya kisiru amanyi yazaala omuwala asobola okwerwanirira. Nze sigenda kukwata abazadde ate bateeka mu nsonga zange zino za kisiru kubalumya mitwe. Nze sinnagoba muntu wo, sinnagoba bazadde bo wano oba maama wo bwe bajja bajja. Marvin akoze eki? Marvin si wa luganda lwo, si wa musaayi gwo. Gw'omanyi Marvin osinga nze abadde naye ebbanga. Naye bw'aba bwemba nnumwa alumwa, we mukubidde essimu tayanguye, tazze. Gwe bwakubidde nnyoko n'omulaga nti nno weetaaga security. Nedda saamugambyeko. Wendi wakoze eki? Namugambye namunnyonnyodde mubuulira wendi. Wakubeera wano tagenda kuvaawo. Bw'oba owulira oyagala afulume ne baganda be bafulume. Embeera tegenda kusoboka. Bw'otyo bw'ogyagala ate bw'etyo bw'egenda okubeera. Marvin afuluma bafulume. Baliwo babiri nina oweza owookubiri. Kati tubeere awo nga tusika muguwa. Tujja kugusika ky'oyagala. Ate era bagambe beemanyize okuba bagulire seppiki eyaabwe, bagulire sigiri ezaabwe, bagulire ebitanda ebyabwe bwe baba baakubeera wano. TV nsaba ogule eyaabwe. Kuba eno tugenda kuba tugiraba ne Marvin. Kati Marvin yafuuse omusajja wano. Bafunira eddirisa eryabwe. Mwe banaafunira kawewo. Marvin yafuuse omusajja wano kati. Ye mwami wo kati. Ati bano basisita bange. Walaba ndeese bulezi. Kati senga nkutta omuwala nga just simuyina ku luganda ne mmuleeta ne mugamba nti ono mukwano gwange abeerewo wano ewaka. Singa nkutta omuntu gw'otamanyi ne muleeta ne ŋŋamba bannange azze kunnyambako. Oyo sikyamumanyi twalikirawo okuba ab'omukwano. Sibamanyi nze ono mumanyi owokubiri gw'oleese nzala kuba oleese malaaya ng'onnima busisita omumanyi. Bannaaye Zubeda. Mumanyi? Ate wambuuziza mu kunnyonnyole. Nze obuuziza nkunnyonnyole ku Mavini? Mavini mumanyi nti si muganda wo, talina lubi. Yafuuka muganda wange. Bw'abanga bw'aba alaba nga nnumwa naye n'alumwa, oyo asinga ne muganda wange. Era saagala na muntu amwogerako, omuntu amwogerako annyiiza. Baganda bagulye nno TV. Kati lwaki tomuwasa lumu? N'atandika n'okusasula rent. Badibye. Oli yenna afunye n'emisuwa ku mubiri. Ati kati gwe weemalako emirembe. Okudda okuleekaana n'ono omwana omuto, ekimukuleekaanyako kisi. Gw'olabanga omulalu oba ofaaki? Gatandika butandisi nagambye ne World War IV. Kitwale tuno lutalo lwa Ukraine na Russia anaawangula yanaalekera munne. Bwe munaatuwangula Nga nze ngisasula. Otandika okunjogeramu. Nga nze mukyala waamu otandika okunjogeramu. Bano omusaayi gwange. Nange ono mukwano gwange. Oyagala musuulira. Basibu ne banyabo tubandiriza nnyo mwebale tolina byakukola genda ofune ku by'okukola. Njagala okuwoninga abayiseeko emmanju nti mulina ekyetabo kye mwatulekeddeyo nga neetaaga mujje mu ki. Maati, maati taata. Maati kiito. Maati taata. Sole, sole. Maama gwe okaaba ne bwe batakubye. Sole, sole. Kale. Basebo ne bajjabo mwebale okutwagala, mwebale okunyumirwa, mwebale okutuwagira. Tumwerabira nyiga wano kapeesa ka subscribe, osubscribinge obeere ng'ate oyongerera ddala okutuwagira. Igeeko akadde ako kakulu nnyo, katwongerako kyamaanyi ate naye kakuyamba nnyo, nti kakuyamba okumanya nti bakitonsa balina kye bataddeyo ekipi. Temwerabira mutugoberere ku our social media bundles zonna. Platforms. Platforms. The Kitonsas. Follow us. Mutuyambe okugula amamotoka ag'ebbeeyi, bataata ne bamaama tubaagalanye. Follow us.